Abayizi mukaga mu district ye Iganga tebatudde bigezo byabwe ebyakamalirizo ebitandise olwaleero. Batano ba Smolia Nawandala Primary School ate omu wa Smolia All Saints Primary School. Abatano tebalabiseeko awatali nsonga etegeerekese ate ow'omukaaga kitegeerekese nti atuuse kikeerezi w'abadde alina okubikolera ne bamugoba. There was a special in Nawandala Primary where a 5 candidate did not stand in to search for their papers. It was at All Saints Buzei, where a candidate came in a bit late, in fact late, an hour when the colleagues had started. So that one was denied the papers. Mu masomero amalala, ebigezo bitandise kikeerezi wakati w'essaawa 4:45 olw'enkuba ekedde okutonnya. Bo abayizi mu ssomero lya gavumenti erya Kamuwunga eryasalwako amazzi olw'okubooga kw'ennyanja be bamu. Ku batudde ebigezo by'ekyomusanvu omwaka 2020, amazzi gabadde geetoolodde ebizimbe ne mu luggya lw'essomero era eno abayizi 7 okuli n'abavudde mu masomero agatalina senta namba mbagumidde enkuba ekedde okutonnya ne batuuka ku ssomero lino era babitandise kunukirizo kuwela sawa 5. Joseph Semuga abadde n'omusirikale abikuuma ategeezezza nti enkuba wadde bagikumidde bakoseza. Ensonga y'amakuba okuseerera n'enkuba okututaataaganya kuba tosobola kuvuga sipiidi naddala mu budde obw'enkuba oba weewala okuseerera. Naye tukkiriza nti abaana bagenda bikola bulungi. Akulira ebyenjigiriza mu Kalungu David Mukasabbaale atuuseewo n'asaba bekikwatako okudduukirira essomero lino kuba embeera mbi. Nenzaajanira abayambi bonna nagy abaana abakola omwalo ne minisita ya fayinansi okulaba ng'ekizibu ky'amazzi ekamunga kivaawo kubanga kizibu nnyo okutuusa essomero lino kubanga komunity essomero liyamba abavubi. Naye tusaba bannange bikikwatako batuyambe nga minisita y'education kuba alina obuvunaanyizibwa bwe. Mu balala abatudde eby'ekyomusanvu ye mmeeya w'e Butunduzi mu Town Council y'e Kyenjojo Sanyudewo Gracious atulidde ku ssomero lya Butunduzi Model Primary School ng'ekyomusanvu akikoledde ku myaka 5-2. Nimbasa kuba MP ndimukukunagamamu n'aba veterinary officer nimbasa kusambwire bwo mumisho kwempaho mba omuntu w'amaani mbe RC5 kukira guma ndi mmeeya wa hano kandi nyine qualifications zanje ikintu berekuza kunda qualifications n'okugira ngo ndugaha step yinabe ndiho za step ndijo. Era agamba alina essuubi ery'okuyita obulungi naddala Olungereza n'okubala. Abeera ali musajja mulungi, abeera ayitwaza kulungi mu buli kimu ekyagenda akola. Negamba nti oba najoga abegesa kuko bakuzire, nabo nayitwaza nk'abaana, nkaita nge tukwetwaza, ani kwakwetwazamu. Meya abeere nayitwaza nk'omwana ni kilasi, wadde nga abeera ali musajja mukuru, baitu ni kilasi. Ate jjajja w'abazzukulu abasatu ndiboogeza Margaret ow'emyaka 6-2 era nga ye mutandisi wa Njeru International Christian Vocational Training Institute y'omu ku batudde ekyomusanvu olwaleero. Atulidde ku ssomero lya Namisambya Primary School mu muluka gw'e Namisambya mu munisipaali y'e Kamuli. Margaret agamba yasomako kyokka empapula ze zaaliibwa enkuyege nga kyabadde alina okukola kwe kuddamu okutuula. Abasomesa baitu ba shapinze bulungi ino era mu kubala ndi kusuubira kati oluzungu kati n'ebire byona byona era nja kubikola bulungi. Ne ssentebe wa Bulema Zone mu munisipaali y'e Kamuli ye Kalu Antonio w'emyaka 5 atudde ebigezo bye ku ssomero lya King's Glory Primary School. Naidokola ebibuuzo bino nanikondamba omuntu omwegerese ate nga ensi gye tukutambulira mu ssaawa eno y'abantu begerese. Agamba ekyamuzzaayo okusoma kuyiga Luzungu era agamba ayagala kubeera muwandiisi bw'atyo n'asaba abalinga ye obutenyoma baddeyo bakwasa emisomo. Mulanga gw'okubira banange nti bonabona bajja ku ssomero basoma kubandidde nti okusoma kintu kirungi.